tukwaniriza atulaba ku GTV tukwaniriza mu programu Wezuule akawungezi k'olunaku olwaleero. Twagala kwebaza okulaba GTV mu lunaku olulamba okuva gye twatandikira okutuuka mu programu eno ey'omukaaga. Tenywa Waswa ge mannya gange, era nga bulijjo bwe tubeera ku GTV yaffe tubeera ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Honorable Ramadhan Mugalu. Ensonga enkulu etuleeta y'ensonga y'omuvubuka. Omuvubuka ono twagala omugaso gw'okuteekawo GTV guno gube nga gulabika. Lwaki GTV yandibadde ya mugaso nnyo? Ensonga y'okukyusa famire eno omwana abe nga asobola okubeera ne taata we ne maama we ne bakulu be nga balaba TV nga tebalina kibeesittaza, tebalina nsonga yonna ebatabudde kwawukana ti ate kakati ebiriko tugeze bya busegu, ate kakati omwana alina okugenda yeebake ku ssaawa emu. Ebyo bye twewala. Ensonga etuleesa GTV ne tuteekawo ne puroguramu ez'enjawulo ng'eno. Kati naatulaba ensonga lwaki era twongera okujja okwagala okuteekateeka omukulu w'enkya, okuteekateeka omuvubuka bwe bagamba nti ye mukulembeze ow'enkya, kyekituleeta ku GTV. Ensonga eyo twongera ogisoosowaza omukulembeze ow'enkya bwe tuzze okuteekateeka. Enviiri enzirugavu zino zitukolera omukulembeze ow'enkya omulungi nga bwe batugamba mu bitabo, newankubadde nga olumu mu bikolwa bikyukamuko, naye tugamba nti puroguramu Wezuule ekituleesa kuteekateeka muvubuka tumuteekateeka tutya? Fear, okujja mu kutya. Ekyokubiri, omuvubuka bw'otya ekitegeeza ogenda beera negative, ogenda beera poor. Omuntu ali poor abeera negative. Fear kigambo nno kigazi naye tujja kwongera okukinnyonnyola. N'ekigambo poor, passing over opportunities repeatedly, bw'onoofuna okutya ekitegeeza ogenda kuba oyita ku mikisa buli lwojja ng'oguyitako w'osobola okusiikira capati ng'oyitawo buli lunaku w'osobola okukolera lugabire ng'oyitawo buli lunaku kyekigambo poor. Era oli bwakusaaga oyo ali poor nnyo, mwavu, ekitegeeza ne minds ziba poor. Kyekituleeta ekitegeeza ne money togenda kubeera naye. Ekigendererwa ky'omuvubuka kigenda kuba kitusaze. Omuvubuka young organizers united to help, okuyamba community yo, okuyamba eggwanga. Kyekituleeta ne Honorable okutuzuulira ebyo, okugirayo okulaba. Oyinza okuba ng'olaba eriiso liraba bulungi naye nga ggwe ng'omuntu kwegambye liraba tobyagala oba tobiteeka mu nkola. Ekituleesa Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Honorable Ramadhan Mugalu Ombede ne tujja ensonga zino zikulaga. Honorable tusanyusa okukulaba. Nsooka obuuze kubawuliza. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Tusookera ddala abatulaba ku TV yaffe Nyanzi, GTV, Bilal Television. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tulina ebintu bingi bye tusobola okwogerako naye ensonga eyatujjayo tube nga tuyamba ku bavubuka nga naffe bwe tweyamba, kubanga abavubuka bwe baba nga bakoze bulungi bajja kwekulaakulanya, bakulaakulanye eddiini yaffe, bakulaakulanye n'eggwanga lyonna okutwaliza awamu. Emitendera omuli famire bo bennyini famire then community bakulaakulanye n'ensi yaffe n'ensi yonna okutwaliza awamu. Kubanga bwe wabaawo omuvubuka omu n'abaako kyayiiza nga kigenda kuyamba ensi eno, kiyinza okukyusa obulamu okuviira ddala ku bwewaffe oba ku bweyo gy'oli enansana, okusinziira ku bweyo gy'oli enabweru, gy'oli Entebbe, gy'oli eGayaaza, gy'oli wa ebbiina endejje, eyo yonna gy'oli okuva wansi gweweeruweero wansi oweerukuyingira, obulamu butandika okukyuka. Kasita bumala okukyuka ojja kulaba nga abantu bafunamu ku kyalo mu nsi yonna okwetooleza awamu. So nga ofuna credit
nga bwe nabagamba nti omuntu eyayiya mobile money yes vubuka munnakenya program netandika okugenda maaso kati olwaleero ensi yonna ekozesa mobile money ate y'amaanyi otuula awaka abamu kati tebakyamanyi na banka owulidde banka ye eri ku simu nakola ali ekibuga alina byagala e Kampala sente aziteeka ku simu basi n'ebitwala okusingira ddala aba small scale business enterprises entonotono ezo zitambuliza ku simu so buli muvubuka aveeyo gyali abeere ng'alina contribution oba ng'alina engeri gya contributing eri ye kennyini okulaba nti abaako kyakola kyeyeeyamba eri community ye eri eddiini ye eri eggwanga lye atiraki n'ensi yonna okutwaliza awamu gwe weetunuuliramu contribution ki gyokola oba gyokoze twatunuulira mu field ez'enjawulo tugamba nti ebintu bingi mu Africa tetunaba bikwatako mu field eya agriculture bingi bikyali intact emikisa gikyalimu omwo oledde tulimye naye ebintu byaffe bijja ku mutendera ogumu okubitwala ku mutendera omulala tukoze tutya ensonga y'ekibalo bw'omala galima ffa biki byolima mwanya olimaze enkanawa ziri ku bbeeyi ki ennyaanya olimaze enkanawa ziri ku bbeeyi ki owulidde ekibalo okulaba nti kaakati tusaana tuve ku byokulima okulya nga tulimira lubuto twongereyo okulaba nti n'ekyokutunda tukiteekako commercial yes bw'oba olina ente bbiri awaka olunda ente bbiri amata agago gonywa awaka gajjeeko amalala gakutunda olidde ojja kulaba nga ekyo kiri mu social economic transformation gwe wenyini ng'omuntu ate ojja kwekanga ng'abantu abakwetoolodde bagula amata buli lunaku liita 3,000 gwe liita eyo ya 2,200 oba 2,500 nibweba ya 2,200 osalwaki ng'awalala ya 3,000 ende gyogenda okuwa ebisagazi olabirire enkyayi okuwa amata kidomola otunde olidde ojja kulaba the end of the day bona akwata ekibalo ng'ofunamu era buli omu bw'anaayiye ekyo tujja kulaba nga emirimu tugirina ofuna katono naye ng'ofunamu yes nga tekali ka buli lunaku kajja mu social economic transformation nsuubira abateekawo gundi eyo abakulembeze baffe kye batunuuliramu kulaba ng'omuntu yeeyimirizaawo ave mu mbeera eya ngalo bunani ave mu mbeera ey'okusaba ey'okutuula wali eya ddiiru ey'okulinda omusawo omanya omuzungu anaasuula macule owulidde kuba abavubuka bye balimu bali mu ddiiru akwata ku ttama n'agamba nti oba oyo anaasuula ddi ekisawo nga mulimu macule oba ki owulidde ebintu by'okukwata abantu amateeka bye bakozesa owulidde kakutte ekisawo ekyo kati tumuteege wali bibyo kyova olaba n'abafuzi bavaayo abamu ne babakozesa katono nnyo bwe kati kaseene ne bakozesa kyova olaba abavubuka baffe bayingidde mu mbeera ezimu owulidde ze bayingiddemu kaakati ezo kantu katini nnyo bwe kati olumuli balima n'obuseete ng'atandika okugira naye singa omuvubuka aba yeekozesa talina budde obwo bwagenda kufuna ate bumulimbalimba owulidde kuba akuba bulooka ajja kuba atunulira bulooka ze zikaze nzaanika ziriko emitendera nzitadde nzokyeza ddi nfunyemu disente okuva wazitandikira ogwo omulimu gwokka gumukuuma nga bizi ate ne bannabyobufuzi ali mu kusiika capati obudde bwogenda ofuna oli ajja kugaye tugende twekalakasa oyinza obutabafuna omulimu bw'oba okola waliwo society community gy'obeeramu awo waliwo ebigambo by'otafuna kisinziira ku community ebigambo byetwogera biri well researched era luli twafuna ebibuuzo era nga tujja kusaba n'abatulaba bakozese ennamba ezo ezibeera ku TV bongere babuuze ebibuuzo owulire tujja kuba tubisanga tugenda okuddamu okukola puroguramu endala ebibuuzo ebyo abali mu studio za TV baba babiwandiika ne babituweereza nga ku mulundi guli kale atulaba tukwebaza bwebaza
okuba ng'olaba puroguramu Weezuule ne GTV. Ensonga enkulu etuleeta ya muvubuka tukwebaza okutulaba, tubasaasirako abafiibwa abaabwe bulumbaganyo obwaliwo mu Kampala sabbiiti gye tukubye amabega, naye era tugamba nti yongereza okukola bw'oba oneewala ebigambo oba okukukwata omanyi okukukwata kuva mu butakutegeera abakuli okunti tebakutegeera ebizibu bingi, naye bwe weepositioninga obulungi najja okukukwata bonna buli omu akulifininga buli omu kugamba tujja kuba twewala ebintu bino bingi. Honorable, ekibuuzo ekisooka omuntu omu abuuza nti alina essaati emu bamusuza busuza, talina ttaka waalima, talina kaalina, era baggeto kitaawe yali wa ggeto talina byabugagga nti alina kino. Kaakati ye abuuza nti kati nze neezuula ntya? Sirina kye nnina, naawe okutandikira wennyini sirina, kati nze neezuula ntya? Mubuulira bagagga bokka bali abalinawo we batandikira, nze atalina we nnina kye nnina nsigalaawo. Bamusuza alina essaati emu, talina kyagenda kutandikirako, talina kyagenda. Tujja kujja ku topic eyo specifically, naye ng'okusookera ddala kyategeeza nti talina mulimu. Yes, kyekyo kyategeeza ng'omuvubuka talina mulimu. Mu concept eya business leero nja kujjayo omusajja gwe bayita Bloom. Yes, erinnya ye BLOOM bagiyita Bloom's taxonomy oba theory eya taxonomy. Owulidde abamu bagiyita framework. Owulidde tobula ngenda bigonzagonza tudde ku gundi tudde ku layini. Owulidde naye ng'okusookera ddala bw'oba oyamba omuvubuka oba yenyini okwezuula, ekyalina ekyobugagga ekisingayo kwe kubanga oli mulamu. Obulamu, yes, okutandika okwezuulira, mukono ogulina kyekingamuko, owulidde obwongo obulina sooka wekyekingamuko. Owulidde kati embeera endala yo ayisa aliko akutte ekifu kyetugezaako okuggyako mu maaso. Mu bizinesi tulina concept egamba nti omuntu asobola okukozesa siringi 10 ne bw'omuwa omutwalo agukozesa bulungi. Omuntu kasita akozesa obulungi omutwalo ne bw'omuwa akakadde ajja kukozesa bulungi. Ne babeera baana n'obapima omwana gwowa 1000 n'agenda n'alyako ebisatu, ekya n'omubuuza wasigazaawo naga nina 7 weeruli, oyo bw'omuteeka mu bizinesi ajja kusobola ogimanejinga. Naye gwowa 2000 nti zino zankya, 1000 lwaleero 1000 lwankya, n'akomawo leero nga1000 alulidde n'olwenkya n'alulya. Owulidde oyo bw'omuteeka mu bizinesi bino ebintu mubyegendereze indicator. Oyo bw'omuteeka mu bizinesi ajja gikuba ekigu. Abaana awaka bakuza. Yes, twatandikira mu famire engeri gyeyambamu omwana, community engeri gyeyambamu omwana, n'omuntu omukulu engeri gyeyambamu omwana. Kakati olwaleero oli awo olaba oli stuck. Owulidde emikisa ogiraba otya, weezuula otya nti kati omukisa guli wano ngende ntandika ogulumba. Ngambye nti nja kukozesa bagiyita theory Bloom's taxonomy. Waliwo omusajja amuyita Professor Bloom. Owulidde yatuuka n'awandiika wansi n'awandiika theory abamu bagiyita framework. Owulidde omuntu mwoyinza okuyita okutegeera oba process ey'okusoma oba enkola omuntu gy'oyinza amaaso ne gazibuka gati. Owulidde ekisooka yagiyita emotional learning. Biki by'osobola okusoma ng'obisoma ku bantu abalala mu community yo? Mulimu abantu abakola awaka, bakola ki? Gwomuvubuka complaining, mulimu ki oguyimirizaawo awaka nga tonaba kutandika kubuuka ku ddeeri? Owulidde kuba mulimu emirimu gy'olina okuyiga. Cognitive learning nga it is emotional, ng'olina kuyigira ku bantu baani b'oli nabo bakola ki, babajja kera ku makya obajja olabe bw'otafuna essente.
kitaawa waka akola mulimu ki ayokya byuma bw'aba ayokya nzigi gwe tandika okwokya obudirisa obutono obwekinaabiro obupanga awo mu sayizi yo eyo bulumu agamba nti ekyo kyokka emotion zuukuka olabe nti abantu abakwetoolodde bakola ki balima yes balima kinti balima kasooli kwata enkumbi tandika n'emisiri ebiri olabe oba togenda kufunamu kubanga ekyo kikuyamba ogw'omulimu olaba okuva ku bantu abalala kyenagamba nti apprenticeship training bino ebintu bye twasookeramu yali nyanjula naye kati tutandise okukka wansi kuba otudde awo ogamba nti sinaaze kyakola ntandikire wa wotunudde wooti oba otandikira awaka bakola ki social livelihood olidde bakola ki ekyenyingiza maama akola ki taata akola ki bwebanga ebyabwe tobisobola birimu bya accountancy biki gezaako olabe eyo nayo tujjayo kweyolevu naye kyekirala kyebakola awaka for a living genda okinoonye basuubuzi nagamba waliwo omuvubuka yajja wano last year n'atubuuza watandikira netumugamba nti banno bobeeramu bakola ki naga basuubula buveera n'akomawo the following year ngaze kwebaza kuyidi yes naga nti kati alhamdulillah yatandika naye obuveera yes kasita yamanya ekyo tetwalogera naye bintu bingi twamubuuza abantu bewetolodde bakola ki tibali mu bizinesi ya buveera basuubula ne batunda kira nti gwe tokisobola ekyo nolidde agamba bwe yavaawo obwongu bwavaako enfuufu n'atandika n'omutwalo ogwo ne kati agamba alina emitwalo nga 5 asuubula kati yafuna ne supplies agenda n'akagaali abawaka batuusaako ekyokulya naye akola musuubuzi n'asigazaako ne munsawo olire so ekyo ekisooka nabagamba biri ebyokwetya wabyogerako bw'oba onoonya sente obanga mulalu owulidde kasita omulimu gwokola gubeera halaali tegumenya mirimu gya gavumenti manya tegumenya mateeka ga gavumenti galiwo owulidde tegumenya mateeka ga ddiini owulidde vaayo bukuukuubira bino oba banandaba batya ebisoko bize ku bbali sooka omala okufuna sente ozibale ziteeke mu nsawo banandaba batya kati mulowoozeeko owulidde ojja kulaba progress oba tokyalaba byabananda ojja kulaba progress buli lunaku owulidde at the end of the day tugenda kubuuza bibuuzo nti kati nkole etya kubanga bonna ayagala esaati ojja kuba osobola ogyetuusaako bulumuzi takisonoma agamba ekisingako obukulu ku bantu baba basomi kwe kusoma ku batuliraani bakola ki owulidde kiri kyenagamba omusajja ali kukijji naye mansita we ali kuki dereeva olugira luti kulanki nga mugemoloka eno katugende tugyozeeko oba olweggulo tugende tugyozeeko ng'atandika mpola mpola bwe yetegereza agamba guno muliro buleeki nukulaki bwanyenyanyenyamu awo mu wiiki emwogera okulanga emoloka agisimbudde so okolabe emikisa egikwetoolodde nga tonaba kubuuka kuba weegiri weegiri sooka ojjeko galubindi bwe ziba zikutte zino ezange ziraba naye bwe ziba zikutte waliwo ziri eziri daaka ng'omuntu talaba mikisa gimuli kumpi wano sooka ogijjeko ateekeko microscope osooka oteekeko ebitangaazo olabe ng'omuvubuka ekyo kijja kuba kikuyamba kubana babuulira ne mbagamba nti obuvubuka sinonte condition kyogenda bubeeramu forever owulidde nti buli kaseera ojja kubeera bwoti no it is a transition okuva mu buto okudda mu busajja obukulu oba mu bukadde kyekyo kikufuula omuvubuka ng'okyalina amaanyi okyasobola okulowooza okyasobola okukola ki naye abavubuka abamu bali misguided owulidde misguided yes nti amaanyi ge walikozeseza ng'osimba ebitooke ugakozesa okuba bikondo okuba bantu owulidde misguided ago amaanyi tuba tugafiiriddwa kubanga walifunidde obusungu luli gwe wagamba wekalakasa ng'okola
wewalifunidde obusungu n'otandika okusima ebinnya by'ebitooke oba muwogo oba ki kwegamba omuvubuka beera nga buli kanaku buli lunaku olina kyokolawo ekyongerako ku famireyo naawe wennyini oba waka mulina watono kale simbawo kasooli bantu balabe nti munnange okwetoola ekikomera kyaffe gundi yasimbawo kasooli awo ng'abasaaga ne tumulya simbawo muwogo kola kino noli bw'ova otandika okunoonya abantu enjagala kupangisa ttaka nze kuba mu kyalo gyeriri oba ofuna kagaali vuga otuuke ewali pangisa tandika okukola ojja kulaba mpolampola owulidde ng'otandika okuvaayo abasobola okulunda abantu abatwetoolodde mikisa ki nabagamba nti olunaku lumu yidi emu twasala ente wano ezisoba mu mutwalo n'endala ne ziggwayo mu butale yes nezigwayo mu butale abasajja abajja wano bagamba nti ente ziweddeyo tukyekinze egindi n'egindi kati tugenze Kenya tugenze Tanzania naye tusale ku eyo kiba kitegeeza nti bwewetegeka obulungi omanyi ennaku za Idi zo zaawukana ate ku nnaku endala ffe tusala ennyama netugirya ne bannaffe owulidde ebeera ya bwereere era tukkirizibwa olya ne banno tekiriiwo ekyo tekiriiwo okuba nnaku za ssanyu nnaku za ssanyu buli omu asanyuke abantu balye owulidde at the end of the day kati olwaleero gwe omuvubuka bw'obanga otaddeko microscope gy'ogambye gwe omuvubuka omusiraamu n'otandika n'embuzi nogandinze kantandika okulunda embuzi zange ekisooka bona aba olunda za Idi zijja genda okutuuka ku Desemba ku Christmas nga ne Christmas bazaagala ziyinza obutatuuka ku Desemba owulidde ezo sente eriyo omusajja n'agamba nti agira ndagala n'agenda ng'azinona ndagala musajja mugagga wanjawulo talina budde obwo bwagamba nti kino kiri kino tebuliiwo ali mu ndagala bukeera ku makya n'agamba leero ngenda gomba basaze leero ki n'aleeta mu Kampala kati gwe obudde obumala okola ki ng'omuvubuka mu Central wano wewasinga opportunities lwaki tozitunda ng'oyagala sente lwaki tozitunda ng'oyagala sente mu nsi ezikulaakulanye abantu bawaŋŋana ebitiibwa buli mulimu mukulu buli omu yoofiisi ye bw'oba oli ku geeti eyo woofiisi yo bw'oba oli kirina eyo woofiisi yo bw'oba mu katale eyo woofiisi yo oli ayinza okugaya nti omulimu gw'okola si mulungi olw'okuba otunda mu katale naye ng'emmere gyali evaawo agijja mu katale so omuvubuka asooka akozese emikisa egyo ebimwetoolodde ebyo byalaba ebimwetoolodde okusinziira ku Professor Bloom ye bw'agamba etugize Bloom's taxonomy theory of taxonomy yes emotional sooka ekyo omala okukyetegereza olidde namba 2 ku bavubuka naye uli era najja nga kumenyera ebintu bino ndowooza onaddamu n'oba nga obigira kuba luli nasooka neggamba gweobeera webweru omuvubuka omuyamba otya sooka omwetooloole explore the youth tugambe nti weakness ye eriki oba taata gweyagala okuyamba oba kibiina oba kiki namba 2 nenkugamba nti tulina okulaba programs zetubawa to implement them yes nonga nti okusinziira ku muvubuka wange ono oba ku kyalo kino baki programs bweziti zezisaana namba 3 negamba nti for sustainability okuyimirizawo programu ezo twetaaga okuinvolvinga gavumenti ne agencies okukola policies n'amateeka nga gawa due recognition programs ezo era nendeeta n'ekyokulabirako ekya DIT ku mulundi guno nkugambye nti omuvubuka yeyeyamba atya nga tebamuyamba yeeterawo atyo okusinziira ku kibuuzo ky'obuuzizza alina esaati emu ali waka sirina kyakola bamusuza talina suubi
ekisooka mu bulamu toluuzinganga ssuubi, don't lose hope. Olidde kasita okutukako n'essuubi n'okusuubira olumanya ogenda kukwata negative side. Don't lose hope. Waliyo olw'enkya. Even a second matters oba tokimanyi, so don't lose hope. Kati namba 2 tulina kye tuyita cognitive learning. Yes, cognitive learning kya bukugu, si kyakuva eri gamba nti ze mbaze okukirabaawo nengenda nengezaako. Olaba omusajja akutte olupapula ali mu kukola luguudo agamba bakole inchi 6 bakole kino kyetaagisaamu obukugu. Ago magezi masome. Ndaba bakwata obuntu ne bakwata obuuma bakola ki? Ago magezi masome. Sibitegeera. Togenda n'ogula siringi ezinotandika okwekubira abaana empiso. Ago magezi masome. Yes, ezo skills nsome. Wateeka okubaawo omuntu akusomesa, omusomesa oba senior master mu apprenticeship training. Olidde n'akubuulira nti bw'oba ocekinga musujja nga tonakuba muntu mpiso, sooka omale okucekinga oba alinamu omusujja, kuba ayinza okwokya lwakuba ali musana. Kati bw'osiŋŋana Dokita Kamyufu olukwatakwatako aga nti weetaaga mpiso ono, olidde oli mulwadde owedde, olidde ng'akusimbudde dde empiso ya bwereere. So bakamyufu abo mwebali buli wamu, naye kino kya bukugu. Era emirimu egyo owulire ennaku zino gavumenti egiteekako essira gyegya sciences, nti gwe omuvubuka akyasoma ng'obitegeera, math omutegeera, science omutegeera, emirimu egyo giremereko. Emirimu egya sciences ogitegeera, amasomo ago galemereko, kubanga tukiyita cognitive learning. Tujja kwetaaga engineer agenda okuteekawo ekizimbe kino ng'eyajja wano Dr. Shukuru lwajja n'atunuulira wano n'aga nti no tukube pulaani okusinziira kati ku kifo bwe kiri, najja n'agikyusa. Wajja kubeera bwe bati ne bapima ettaka, febe tetubimanyi, tulaba badrilinga ttaka, bakola kino kume bapima ekizimbe kigenda kutuula waterike. Owulidde ebyo tetubimanyi. Bw'ofuna kamyufu ye amanya nti akizimbe kijja kugendawo ng'ayiwawo enkya olwatika ng'otandika oddulago. So ebintu biba byetaaga abantu, ebyo gye tuyise cognitive learning. Otuula mu kiraasi, bw'oba oyagala amagezi gakola kando, genda osome okukola kando. Omusomesa ajja asome. Ate ffe twakikwata bubi nti amasomo gonna tulina genda mu kiraasi, senior 1, senior 2, university. Mulimu emisomo egiri specific. Njagala kukola nviiri, n'ogenda mu kiraasi n'osoma. That is a specialized course yakusoma. Njagala kusala nviiri. Olidde ffe twalina family saloon nga tusala enviiri awaka, naye tulina muganda waffe yaveeyo mu kyalo n'agamba nange nteeka okusala enviiri, n'ayingira saloon. Olidde omukyala n'ajja nga enviiri zikomeeni, n'agamba nti mutooleeko nga bulijjo bwe mutoolako tuviiri twange. N'aseetinga mashini bwagiseetinga n'asala shawulini mu kwagala okutereeza n'azimalirako ddala. Omukeza agenda okubuuka mu saaluuni nga byayogera tebikwatagana. Owulidde amukutte enviiri zange, owulidde bukugu. N'agamba nti nze bulijjo ndaba mukwata gundi, mukwata mashini, badde era nange bwentyo bwengize ngezaako okutereeza nsigana buganyi. Owulidde so yali takirinaamu bukugu. Owulidde paka omukazi bamuweeyaweeya nga nti tujja kusala paka zinaddayo zitererere ddala ku levu gy'ozaagala, tusonyiwe. Owulidde n'atandika okubika ku mutwe, azze enviiri ze zikomeena azipuliza ebbanga mu lunaku olwo. Olwo n'aziyisaako mashini mukwagala okutereeza. Tusooke tuwummuliremu kaawo. Tulaba ku GTV yo puroguramu weezuule. Twagala kukuzuula, twagala weezuule, twagala tukuyambeko okwezuula. Kyekituleeta nno wano buli lunaku olwokubiri ekiro. Era tugamba nti ebigambo ebyo ebigambo ebikolebwako okunoonyereza. Kuva mu field eyo
omuvubuka gwe gy'oli n'abakusingako abandi badde bakuwabula gye basinziira tugamba nti olina kwezuula mu buli ngeri. Kale nno tuli mu puroguramu wezuule ku GTV era twagala kugenda mu kuwummulamu okwo tufune ku lwendo lw'amazzi ate bwe tukomawo tugenda kwongerezaawo tuvaawo tuwe tuli. Water is a basic human right, and how it is managed efficiently, sustainably, I think is key. It is extremely important for the survival of humanity. National Water is a wholly publicly owned organization with a mandate to provide water and sewage services. Our future plan is to really try to achieve 100% service coverage. Water for all. It is a moving target, but we are up to the task. It requires capacity, which we are trying to build through this vocational skills training. It requires the right mindset. It requires proper planning. An MOU was signed between Ministry of Water and Environment, Ministry of Education and Sports, and National Water to further enhance the vocational skills development. So the partnership was established to strengthen the capacity development within the water and sanitation sector, and in particular in National Water. Since I think 2012, we are supporting National Water and their vocational training activities. And we are extremely pleased that we really could achieve the establishment of a vocational training center in Gaba here in Kampala, where people really learn hands-on. This is extremely important. That the main achievement, I think, is the workers' pass assessment for staff at National Water. They have been testified that they have a certain level of skills, so they can go to other employers and get jobs based on this assessment. And I think this is really also a huge success and achievement. Tukulisayo mu kuwummulamu okwo tukulisayo mu bibaddewo mu GTV we tugendedde mu kuwummulamu okwo. Tukyali mu puroguramu wezuule Tenyowa Gange ndi ne Ssaabawandiisi wa Uganda Muslim Supreme Council Honorable Ramadan Mugalu. Ensonga enkulu yakujjayo okubbulula omuvubuka n'okukyusa obulamu obw'omuvubuka okuva mu ndowooza ey'okutya. Okutya kuno kwe kuleese obwavu, kubanga okutya kukulaga nti Muzungu yagamba false evidence appear real, nti ebintu ebitali bituufu bikulabikira nga byebyo. Ekyo nno kikuviirako okubeera omwavu. Era omuzungu n'akivuunula nti passing of opportunities repeatedly, oba oyita ku mikisa ekivaamu ssente nga tolina. Kakati omuvubuka oba tokyali mu sseeryo ery'omuvubuka,
abakyala babeera waka waliwo ennaku zino abawala bangi abafundiddwa mu bufumbo naye nga akeera kutuula waka ewaka awo tugamba nti osobola okubaako kyokolerawo abalala basiika muwogo osobola osiika kabalagala osobola okugamba nti nze ndi mukugu mu capati n'ozikolera osobola okugamba nze ku lubalaza lwange wano kanteekewo ennyaanya ekyo nno kyetugamba nti osobola okubaako kyeweekyusaako. Honorable mbadde nkyalinawo ekibuuzo wano naye nga sinnaba kugenda ku kibuuzo ekyo badde oyogera ninzijukira akatale akamu kali mu Kampala wano sijja kwogera nnyo bayinza okuntegeera. Waliwo omu ku babadde basolooza empooza kakati yazzeeyo n'asoma amateeka n'afunamu diguri mu mateeka n'agenda ku LDC ne gakakata emabegako yali yafuna diploma mu mawulire kakati ayina diploma ayina ne diguri naye abadde asolooza mpooza mu katale kakati babatumye empapula bonna abakola ogw'okusolooza empooza n'abalala abakola bakulongoosa ki oba olina ya senior 4 gy'oba oleeta oba olina bbaluwa ya senior ya B7 gy'oba oleeta oba olina senior 6 gy'oba oleeta bagenza okuleeta amabaluwa nga mukama waabwe abakulira wa senior 6 kati ono asolooza ayina diploma mu mawulire ayina diguri mu mateeka yamaze ne ku LDC ebbaluwa n'azikuba ku mmeeza bagobye mugobe mukama wo wa senior 6 ng'empapula abazireesiza senior 7 ye nga alina diploma mu mawulire byonna n'abikuba nga bingi biti mu mawulire nibamugati gwamusinze babatumye empapula bamugobye mugobe era osobola kulaba nti mukamawo alina empapula za senior 6 ate addukanya bulungi organization olidde ojjako emirimu egy'obukugu kubanga egyo gyo togibuuza emirimu egy'obukugu kiyinzira yabadde ayagala mulimu kigwakuddukanya katale kekamu yadde tayagalamu yadde abaga kuba oli abakulira bagala muleete empapula tuziteeke wano tumanye nti tukozesa muntu alina obukugu bwe buti tubayambeko bwe kiba kisoboka ekyo kyenyini nga tonaba kukiddamu osooka ne weetooloola mbeera kwe kyavudde kubanga ekitongole tebasobolako era bukezi ku makya nibagaa nimuleete empapula watekwa okuba babaddewo bye baagala okutereeza munda naye nga naawe gwe bakozesa oteekwa okusikaaninga embeera olidde kwegamba oteekwa okubeera mugezi ne batakwatira muki osikaaninga embeera kuba bw'oba wasoma teri ayinza kuggyako mpapula zo naye bw'oba olina weweewogomye ng'omulimu gw'okola gwa senior 6 owulidde no problem sekoleeta ekyo kaseera bwe kalituuka ne bagaa kati twetaagayo omuntu yensonga lwaki tulina internal advertisement kati twetaaga muntu wa masters oba diguri nyoga nti diguri nagifuna njirina owulidde leka beekange ogikubewo nowulidde bw'owozeeyo n'osoma strategically ng'obadde osomerera ekyo ekyo nakyo kirala so kwegamba mulimu emirimu nze natasa nembaga nti egyo emirimu egiri motion gyolabira ku mulala girina nabyo ebyetaago byabyo basic knowledge eyetaagisa okukola mu katale tuli ateekwa okuba nga abala bulungi kuba mulimu sente oyo ye first accountant gwe tulina kubanga buli lunaku is exchanging money olidde yoyo accountant asooka nti buli lunaku abala sente ayingiza alabe kyafiisizaako olidde kyesimazeeyo nti ono bw'amala oleeta empapula n'omugaa tetukyakusobola bamugaye kati ogw'okusolooza empooza tojja kugusobola olw'empapula zo naye gendako ku geeti okebere abantu abayingira n'abagamba ku mpapula zennina nve kusolooza empooza ngende ku geeti n'abagaa sijja sobola kubanga naye ng'alina ensonga nti mu kusolooza empooza mbadde nnaka enfunamu nendabirira eka nange nga bwe nninda omwezi kaakati bamuga agenda ku geeti alaba nga tesobola nomugaa kati wummulira ddala tujja kukuyita
kati tebannamuyita ali ku kkubo talina mulimu naye anti byebyo agenda atandika okupracticinga amateeka bidding rahman awo okutandikira wangi yeetooloole bwoti kuba tosobola kusoma busomi kintu kikusanyusiza bateeka okubeerawo ensonga era ensonga lwaki tugamba abaana baffe n'abavubuka buli ssomero lirina a career guidance master. Gendayo ezo ofiisi tebaziteekawo kumala biseera, gendayo career guidance master ajja kulaba bw'obadde okola gisiniya wano obadde okola history omufunamu 99 ofuna gundi ikoni omufunamu 99 olidde n'ofunamu religious education naye omufunamu 99 biology gw'okwebera ofunamu 2 physics 4 olidde ate otuuke mu senior 6 oyagala kukola PCB oba okweyongerayo career guidance master ajja kuwa guidance agambe nti mutabana okusinziira ku performance yo kola arts buli ojja zisobola bulungi era oyo ojja musingana ng'ali ku government sponsorship olidde era ne course ojja kugenda bagambye nti course gwe zoyinza okukola oyinza okukola mu mateeka oyinza okukola bwebiti ne bwebiti oyinza okuyingira ebyobufuzi kuba nabo babisoma baba beetaaga ba historian yes political science ab'ebyafaayo owulidde ng'osobola okujjukira biki ebyaliwo osobola okukwataganya kino mulimu abamu ng'obalaba balilawuze naye nga babazi balungi omwana okuva lwe yayingira mu ssomero okuva wansi mathematics 9 ayagala nakuyingira 10 kati olwaki tagenda mu gundi n'omuwa n'akola gundi PCM oba oyo bwakula olwedde obeera statistics guidance master ono career guidance master aba yakirabye dda naye abaana abasinga olulaba banenze nkoze pem nkoze gundi naye n'abuuka naddeeyo oteeka okubeera guided from the word go olutawo ne lugaana bugaanyi mu maaso eyo naye ng'oli guided kyoliko kyekyo owulira okyagala ate okitegeera kuba waliwo okwagala naye nga tobitegeera tosobola yes nga background wafuna mbi nolidde gye wasomera tolabanga ku Bunsen burner tokola ki senior 6 oyagala okole sciences ojja bigwa so wuliriza career guidance tugende maaso mu nsonga eyo kyenyinza okyogerako kale honorable njagala kwongereza ku kibuuzo kiri omulabi waffe kyeyabuuzizza omulala agamba nti muvubuka naye ye bw'omubuuza lwaki takola akugamba talina mulimu akugamba lwaki tokola sirina mulimu nkati sirina mulimu n'omubuuza lwaki teweetandikirawo mulimu nakugamba sirina kapito takola lwaki tokola sirina mulimu tandikawo funa kyotandikawo kapito sirina kyagala ofaanaganamuuko nekiri naye ye kyabuuza nti omuwa magezi ki general ekibuuzo ekyo kifaanana nekiri kyetwasoose okuddamu era nga ansa twaziwadde ti omuntu atalina mulimu nga talina kapito kapito gwe yeetaaga yenkanawa kyetusooka okubuuza kyekyo kapito gwe weetaaga yenkanawa ng'omuvubuka kubanga abavubuka bangi bwe bawadde ssente owulidde nga basaba entandikwa sinaba kufuna statistics ku magombolola ne previous programs ezo nga entandikwa naki naye bangi baziridde operation wealth creation sinamanya bavubuka bameka naye bangi baziridde ne badduka ne ku byalo gye bazaalibwa batandikanga n'emitwalo 5 ku gombolola ze bagabiranga abavubuka olidde yawandiisa nti ngenda kulunda bagenda okuddamu okumulaba nga yagenda dda ku bizinga eyo yekwese n'adduka ne ku kyalo lwa mitwalo 5 eyagenda okulima nga naye yadduka dda owulidde so sente ziri aimed okukulaakulanya abavubuka lwakubanga babeera tebamanyi ki kye baagala ogenda kusuubula ki omwana si muteeketeeke omuvubuka si muteeketeeke takolangako project ku family level takolangako project ku community level kati omuwadde sente nti ntandikwa z'abavubuka kwekulaakulanya agenda kukola ki owulidde ajja zikulira omutugeeremu gundi
ojja mukwasa emitwalo 5 asooka amala okuzirya mu bbanga lya wiiki ng'emu akomewo. Naye nga kiri kye nagambye mu kusooka nti omuvubuka alina obusobozi obukozesa obulungi siringi 100, alina obusobozi obukozesa obulungi omutwalo, era alina obusobozi obusobola okukozesa akakadde n'okweyongerayo. Bulidde ebyo byebipimo ova wansi ng'olaba. Ate bizinensi zonna, bizinensi eyinza okutandika nga ya siringi 1000, yes, nebeera nga bizinensi ya mutwalo. Tutunuulira bamaama baffe n'abakyala bangi abali ku kkubo, ogenda okutunuulira ng'atunda gonja gw'alina mu kibbo capital wa mutwalo, olidde naye nga ku mutwalo ogwo at the end of the day bwaguzanyisa afunayo 15,000 ne zidda awaka. Bali abasomesezza abaana ye nga yeebaze nti nfuna 10,000 zange ezo 5 buli lunaku nkozesaako zimumala. Yes, n'akozesaako 2 n'atereka 3. abaana ne balya. Kwegamba business concept terina kuba nti omuntu alowolereza mu kintu kinene nnyo ng'ekyamukwano. No, business erina okutandika nga katono neekula neegejja okusinziira ku gwe agitandise wa direction gy'ogirabamu. Sigamba nti nja kutandika nekkolero nga ddene nnyo. No, ekisookera ddala oyagala okuyingira obusuubuzi, ki kyoyagala okusuubula, oba bizinesi ki gyoyagala okukola. Kubanga nze nabagambye level gye tubaddeko ey'okubiri eri cognitive, ebintu eby'obukugu. Kubanga oyinza okulonda bizinesi nga ya bukugu n'ogamba nti nze nalaba nadizi egaba enkoko, njagala nkoko. Tolundanga ku nkoko, tomanyi na bulamu bwa nkoko bwetambula, tomanyi na girimala ennaku mmeka okola ki, tomanyi na ndwadde mmeka ezirumba enkoko, tobiwuliranga nako. Naye oyagala lwoleesa enkoko first time obiwulirize. Naye singa omwana ono awaka waavudde babadde bajja balunda enkoko ng'akimanyi mu background, era ng'oba involvinga ne balunda, oyo bw'avaayo nagandize nja kulunda enkoko, oyo mukkiririzaamu. Abakola assessment mbavubuka ebyo basaana babiweeyo ngo balabe. Yes, sente z'entandikwa ziweereddwa, naye bukugu ki bw'olina ku projekiti z'olonze? Cognitive eki gy'olina, bukugu ki bw'olina? Cognitive ne bagiyita bukugu ki bw'olina? Wali okikozeeko kimanyi, wakirabako oba wakisomako. Kubanga ekyokutulaga nti bukugu kiteekwa okuba nga okirinako amagezi, owulidde agakikola, oteekwa okuba nga okifumiitirizaako, owulidde n'okikolako research, era n'omanya nti bwenkola kino nfiirwa, bwenkola kino mpitawo. Kubanga buli bizinesi eriko risiki, ne gains, naye osooka n'obipima. Toyingira mu bizinesi ng'otunuulidde kufuna kwokka. Manya biki byokola ofune, biki byokola ofiirwe. Waliwo byokola okufiirwa. Yes, oyinza obikola ng'otegedde oba nga totegedde. Bw'oyingira mu bizinesi olwaleero n'okwa omusolo nga tolina okuwa omusolo, bwe bakukwatako omanya bizinesi yeegudde. Ekyo bakitegeere nti waliyo n'okuwa emisolo. Bizinesi ki eziwa emisolo? Omuvubuka atandika yalibadde yeewogoma mu bizinesi zino ezitakulusanyizibwa nnyo, eziri mu agriculture. Olidde kuba pulezidenti avuddeyo n'abakulu abalala mu gavumenti, ebintu agriculture products abali wano tebiriiko nnyo musolo. Kuyamba gwe muvubuka kuvaayo, gonja n'omuteekako value, kino n'okiteekako value. Waliwo ebipya nga gwe weetaaga kusoma katale kagamba katya demand and supply. Mulimu n'obuyiiya. Tugeze omwana n'avaayo n'agamba nti kakati ze ndi kugonja crackers, olidde nezikwatayo olwaleero ensi yonna. Kati tukoze tutya crack ezo? Okuzitwala Kenya, okuzitwala Congo, okuzitwala South Sudan, zisooka kukwatayo wano. era ati kati weeziri. Kati omuntu yenna bwongo yalibadde atandise okulowooza ku ekyo, ng'oli bwajja buno obumonde buchipuse Bufalansa n'abuleeta n'obusiŋŋala nga babutunda wano, olidde
e Kabale waliyo obumonde bulungi nnyo, Mbale waliyo obumonde bulungi, n'olabanga obwonna tebukola makulu, n'odduka n'ogenda e France n'oleeta obumonde n'obuteekamu omunnyo mungi nnyo n'obuteeka ku shelves, n'olidde tezo chips, olidde n'engeri osobola okikolera wanene chips, ne bwe ziba ezo zennyini ez'obumonde ezo obeera ozibeera zikola otya. So abavubuka ekyogamba nti siina mulimu, yes bayinza okuba nga eview yaabwe babiraba naye nga ate balina emirimu. Nagambye nti leero tugenda kutunulirako ebintu bibiri ku bintu bya Dr. Bloom ono byeyawandiika. Abamu bagiise framework, olidde abamu bagamba nti ze theory y'omuvubuka mwayita okusoma Bloom's taxonomy. Yakugambye tusooka okozese omukisa ogukwetoolodde kyekiri awo, sikaninze embeera ki kyanze ngenza okukula nga taata wange akuba bifaananyi. Yes, tandikira okwo within the studio kiki osobola okwongerako. Waliwo onalebe ebintu ebizibu, taata wange abadde asaawa muddo bwali ate kizibu ki apangisa abantu, kizibu ki gwe gulakuuma nze ebyo binswaza. ate bikuswaza ki? Taata wange yali wabula kaakati olwaleero ne wano twagala kampuni empandiise zisaawa bafuna mudidi. Yes, bw'aba taatawo nga yatandisa luso gwe n'ogula obuuma obukola n'otandisa ne kampani n'ogiwandiisa, kizibu ki? Olwaleero twetaaga abantu abasaawa omuddo nga balina kampani mpandiise era n'emirimu bagifuna, kusaawa, kutereza bimuli, kukola ki, naye ng'emabega eri wabitunuliranga ng'ebintu ebitakola ki, ebitaliimu ebitayamba. Olwaleero ebintu ebyo webijeera biyamba. So ekyo ebintu ebiriko obukugu cognitive, era tugiyise cognitive learning. nange ndi mu kuyiga. Waliwo ebintu ebirala bingi mujja kunyumirwa ddala abavubuka, ddala classification. Tova eno n'ogandize ngenda kugwira bugwizi ki olw'okuba nafunye obusungu, kubanga ffe twagala tukwogiwaze tukunyiize osituke ng'olina kyogenda okukola. Yes, bw'oba olina ekibanja oganze sidda mu kyalo. Yes, twandikira ku bintu ebiri simple. Abantu bambala, yes, kikyokoze kwambala, bambala fashion, kyengoye ogenda zijja, ogenda kukola ki, abantu balya buli lunaku, yes, ogenda kulya, bagenda kulya ki, kubanga ebyo ebintu ebiri jeno bitwala buli omu ebyo. Olidde, so olwakadde bulijjo mututwala nti ndiggwa. Yes, olwakadde olwaleero tubadde buli twali ku nsonga y'okuyamba omuvubuka. Olwaleero approach yaffe tigwe omuvubuka wennyini weezuula otya, era positive youth weezuula otya, ne mbaleetera essomo mu bigambo bye twogedde ne tubiwumbawumba n'ebyomuyivu omu babita Dr. Bloom's taxonomy. Mwebiri musobola okugenda ku neeti ne musoma n'ebitabo, musobola okugenda ne musoma, awulidde kubanga yajjayo ensonga 3 zaawa n'agamba nti omuntu alina okuyita mu kye bayita cognitive learning, affective learning ne psychomotor. Psychomotor mwe muli n'ekya emotional, mwe muli n'ekyaki, awulidde. Inshallah ebintu 3 lwaleero bye tubadde twagadde okutunulako. Twagala tulabe omuvubuka waffe atambula atya, yeezuula atya, tumuzuula tutya. Toyanze atulaba ku GTV, tuli mu programu Weezuule, tuli ku nsonga y'abavubuka nga Honorable bwabadde atunnyonnyola. Ensonga nno enkulu omulamu ogwo twazimbirako, nali njagala nnyo okukisoosowaza nti kukunyiiza, okunyiiza muvubuka gwe onyiige, tusumulule medula obulongata tugikyuse bwe tuti osobole okubaako kyoyiiya. Eggwanga lyaffe lino lisoboka. Mu njogera mbadde mpuliriza Sheikh omu olwaleero ng'agamba nti Afirika tujja baako superpower, tujja kusingako obugagga, naye kikolebwa mu bbanga ki? Tweteeseteese tutya? Tulina kutandikira ku kuteekateeka gwe muvubuka. Atulaba puroguramu yaffe eno obudde
kasita butuuka ekiseera nga buweddeyo ekituufu tuba tulina kusiibula era batuga nti obudde buweddeyo kyebulaba njagala gamba Honorable Secretary General tuweeyo obugambo obusembayo obugambo obuteekateeka obugambo obwo Honorable gantandikire na ku kyasaawa yennyini tulina obulwadde obwa time management mu byonna bye tukola tulowooza nti waliyo enkya waliyo akadde ne twonoona ebiseera bingi abavubuka mukwate obudde ate buli lw'ozuukuka baako ekikusiiwa ogambe nti contribution yange eri eggwanga lyange positively kiki ekyo otandike n'awaka wennyini oleme kubeera baden eri bakadde be kukeera kubasabiriza time obasabiriza kino abakadde mubaveeko bo bakola ne bakola sitwaga ezaabwe ke kaseera olabe nti osobola otya okweyimirizaawo nabo bennyini obayimirizaawo gwe ng'omuvubuka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Atulaba programu yaffe bwetyo bwebadde ebintu bingi. Ensonga gye mbadde njogerako eyagoba guli olw'obuyivu Honorable agigonjodde bulungi atugambye genda onoonye omukisa ewalala. Bwetyo nno bwe tubadde tubaagaliza wiiki ennungi tubaagaliza n'ekiro ekirungi tugamba nti assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.